waliwo lwe twasimbira visa saa mukago gw'ekiro nga yankya sawa bbiri kitundu nga buli asimbye bagendamuwa nga buli asimbye banamuwa era kuolwo nze nafuna experience yakwewuunyisa lwe nagifuna eyo nasimba kusaa mukaaga obudde ne bucyanga tutudde awo tuli awo tusimbye tewali nakwebaka obeera oyimidde kubanga bwewebaka ye webakawa tuli ku street bali embasa yaabwe bagiggala bagigula ku bbiri n'eddakiika 15 ne babala abantu ekyatutuusa ku pointi y'okugisimbira omukaago gw'ekiro nga babala bantu so you got to be among the selected few ya kakati netusimba obudde bwe bucya ne batuggulira bwe mba nnyimiridde bwe nti kukaggi kukageeti baalina akadirisa balina akadirisa mwe boogerera oteekayo passport n'empapula zezikwogerako olinanazisomeramu awo n'asalirawo awo byomuwadde nga mwasalira byomuwadde byasalirako tewaliwo okuddamu byakwetoloola evubuka lyandi mu maaso nzize kusaba visa ng'omumerika ali tunula mu fesi galigamba yes please I'm talking to you, sir. What are you going to do in the United States of America? Evubuka mu kifo ky'okumugamba nti ngenda kukola bino nange nafunye invitation biki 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 ne litandika. Ko omuzungu naga nti excuse me, sir. What is this? Don't you see Uganda? The poverty. I want to go to America to get some money. Omuzungu n'ayogera evubuka linyimiridde mu maaso. Omuzungu n'agamba nti nze no one in Uganda has ever told me the truth. N'akwata passport n'agenda wali maaso. N'amuwa emyaka etaano. N'amuwa working visa. Ye passport teyajirinza na lwaggulo yajimuweera awo eyiye abalaffe nabatugambanga nti ojja kudda olweggulo ye bagimuweerawo ng'afuluma ati ekikemu ne kiryoka kinkwata ti naawe kaabate yafuluma aseka yavaawo aseka nkugambye nti bamalako eddakiika 15 ye olwamala okwogera ebyo omusajja agamba najja n'agamba nti tewaliwo yali ambulidde mazima kuba nayuganda basaba visa wano gwekagombulidde amazima nkukkiriza ogenda okole n'atuviira n'abangazaawo akajjika empolampola ekitundu n'agenda munda n'akola visa n'agimala n'amukomezawo passport n'amugamba nti oba ogenda leero oba ogenda nkyesaptuna weraba genda okole omuvubuka n'atunula bwati nga bamuwadde emyaka etaano akati you've given me 5 years namuga nti mbadde nsobola n'okukuwa 10 kubanga ombulidde mazima Thank you, sir. Thank you. Bwe lituuka emmanga wali ne litulika nerisa. Naye nga ligenda wano weri. Eddakiika ze namala kukadirisa wali. Eddakiika ze namala ne zifuuka ekikemu ky'okukaaba. Nange njagala kaaba. Eyo nyangu bwe. Naguma bugumi obuli. Ali amaziga geete. Kakati. Bwamala ole nalyokanzijira mu buswa ndi obutayogereka yes please nentekawo passport biki biki have you been to the US before yes please okay atunatunatunatuna nagamba okay come back in the afternoon 3 o'clock agikuwadde amaze mpadde tewali bebuzi bungi nagenda envaawo ava ku visa bwe baba mumye agenda atolosoma bibye tanyumya mbuzi tayinza kgenda ngaanyumizanaga nti banyimye oba bampadde nedda engeri yokka gyovaawo dimiina engeri gyofaana yeeraga nti ofunye oba tofunye mulaba nga aweta omulundi gumu mu busungu oba beyita ki omuwuli anga ayogera kakati abagamba nti naye bano mwogera visa kati twalyogedde ki zeziruma bannayuganda singa zifuuka ezejjenjero nga zamangu
nga tewali yo bagana tebyali badde bya sala atu babiteeka muno ne sente nyingi atola baze zebamma bana abantu abakule bagati tubamye temujanga gwe gundi ne gundi ne gundi ne gundi eh babateze ko sanction eh nazo nsonga gwebajimye muntu wabuvunanyizibwa ne lwaki bajimuma noga tojanga tojja kujja waffe persona non grata mu latini sort of kito waffe tokirizibwa uro akugobye bakugante waffe tojja kujja Toteka yo passport kasita wakugamba nti tojja wano kubanga totegana kusitana kusaba gwe kakati gwe gundi era amanya bagugira ogajukira kajukira ge galetera ne speaker of parliament okugira ebigambo ebinene ngajukira yes kasita bakigambe ekyo ndigundi tumuganye waliwo olubagana kukayuhura siruza nti kyavaawo kijja kutwala waliwo babagamba emyaka omuntu okuzibwa n'emyaka kumi nti gwe emyaka waliwo gwe bagamba ekkumi oluwoliddawa nayo pasita gwe manyi oba babiri abakola overstay kumi overstay nga yagenda mu America na overstay nga obanga passport yo baji erinnya lyo lyavaayo in a way waliwo neyabayobesa nga abayobesa mu Luganda olinakifula nsonga nagati agambye ki oyo ngayogedde mu Luganda naye ati ekitegeera nti naye ngaamulaba ayombakuyomba tiyamugana emyaka kumi emirala yamuma visa neyekiagao naye ngaebigambo byagera byogera mu Luganda olinategeeraabantu bano babeyiekiti ogenda guli gwali mulembe mulala omulembe guli newe baleeta bino ebya fingerprinting simanyi biki na Uganda ebyo tebimukwatako bakolanga bafuna passport empya nengalo naleeta empya empya nga zijjawo engalo okwota bukwasi ku paasi noyoja tezidamu kumakinga babaddu babikozesa nyeebyookwata ku paasi eyokya neyokya engalo nezifingerprintsengalo zino zirina obuga basera ku muliro bwoti zikyuka paasi yo ogenda okombesako nozikolola nezifuuka ddala ogenda tukaali nga ekyuma tekikyazirabaa okuddamu zino zoteeseemu okumakinga naawe okuliwa okuddamu okumakinga ddi ewalala nti bebakuwa amala kufuna passport mpya nagenda ku fingerprinting eya America gye batalina rekodi nti ono yeye n'abawa zino zayokedde zakati yeye Uganda buli kintu kisoboka.